Muzeeyi wange muzeeyi wange bannange yabikoze mwozaayoza yalaze abantu ba ghetto nti bakabi. steak mundongo eno bakubula bitekisoko obuze ku bantu abakulaba ssebo mumulaba engeri gyali sumaati soka balaga abantu nti omusajja ali sumaati. Tugende waali atubuulire ndi musoga nakozaayoza n'okubeera omusajja omukozi ebakowa oba olina osigala ng'okola pulani. Enkulaba ozze wano oli omu ku balina tiketi oba just zaweddeyo? Nange nzize kuwagira. Aruna muyimbi mulungi, muyimbi wa ggwanga ye talina mabala mabi, alina kyagatta ku music industry. Kati naffe era tulina okubeerawo ssebo kuba alina obuyimba bwayimba obunyumira, nange njagala mbuwulireko ng'abunyimbiramu era nzize nga muwagizi nange. Ajaluna batugambye show eri sold out, muweerezeyo ka message akamozaayoza kubanga abayimbi bangi abatobaatoba ne concert za walimu atunda tiketi 1000. Kino ati kyakoze bangenda kiddamu ndowooza kiraba kamiliyoni aye akoze ekintu ekyakabi. Naku 2 nga tiketi zonna zaaweddewo era abantu bonna obalaba obungi bakedde bamwagala bamuwagira. Bannange buli alina ne tiketi ye ayanguwe kubanga ayinza n'otuuka ng'era naye ekifo nga tewali. Abantu baagadde Haji bamulaze okwagala bannange. Bamulaze okwagala kiri politiko n'ensaba okiddemu. Soka weereze pulezidenti obubaka obumwozaayoze bwe twalabye ayambadde gawuni. Muzeeyi wange muzeeyi wange bannange yabikoze mwozaayoza yalaze abantu ba ghetto nti bakabi. Yayimba akayimba n'agamba baatukanyuga kulalira twadda na biyimba. Yabalaze ekintu kyakabi, abaana ba ghetto bakabi era message eno njiwa abaana ba ghetto. Abaana ba ghetto wekkiririzeemu. Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti yabawa ekkubo eribalaga nti buli kimu kisoboka era temwemalanga mu maanyi. Buli w'obeera eyo ng'oyita mu mbeera embi manya nti waliwo mu maaso awo osobola ottereera. Era mbasaba mwebeereremu abaana ba Uganda bonna mwebeereremu. Nawulidde ebyogerwa nti pulezidenti engeri gye yatikiddwa Cavendish naye yali yasomako dda ate ku Harvard. Ebya Harvard byo yayitayo buyisi justice. Era yabagambye nti nno okusoma kwe kwaze kuye kuba gundi ya myaka sena yasomedde emyaka 7 nga mulimu kyusa amasomero mulimu okukolaki ayise mu challenge nyingi n'embeera gye bamuteekangako musiba okukolaki otegeera Harvard bw'osomerayo tofuna degree oba olinagifunira nsoma ate omanyi otya ng'oba eri yasomerayo byaggwa otegeera Okay, katugendeke wa speaker na yaso katubuulira omusajja. Sebo ekibuuzo nga okiwulidde kire Dogo Sita ayinza oba kyebalamye. Dogo Sita yebalamye ekibuuzo ekyokubeera nga president yaliko ku university ate ne tutamanya results gye byaggwa ate n'abeera nga atikiddwa ku university endala. Nemwe basajja mmwe. Asinze bibuuzo babiwandika mu comment section. Mwe bantu mwe ababuuza ebibuuzo ebyo bwe bito kale kati gwe kankijje kugwe nkize kuba naffe ababuuza mu comment section kyemwagala okugamba nti yeffe ba spokesperson ba president mwagala omukulu ssebo tutandika mwagala twewa obuvunaanyizibwa obutali bwaffe ate n'ekirala tuli ku show ya Chali waffe Ajaluna leka twogere ku show abantu bazze omuwagira already show eri sold out kitegeeza nti buli kimu kitambula bulungi masavu ate nammwe abakabi weemuli yensonga Ajaluna obubaka obumwozaayoza okubeera nga alina sold out concert olunaku lwabo. Chali waffe Ajaluna yoga mwana tuli mu system nti ennaku zino si byangu ennaku zino mugiraba endongo ekolaki
endongo etagala so bw'okola show n'ebeera successful mwana tetuyinza butakujagulizaako naye ate n'okusingira ddala nti ekyo kibeera ekyokulabirako nti oyinza okubeera ng'olina ekyenjawulo ku bayimbi abaki ku bayimbi abalala kitegeeza nti oli wakabi ekyo don't take it for granted tuli mu system nti ennaku zino eri yabamangwaya abayimbi ennaku zino babakozesa nnyo mu buki babakozesa nnyo mu bubadibadi so obeera n'ekivulu nekigwa nga kiri sold out ate nekigwa nga abantu bakulaze nti nga tokozeemu wadde akabadi ekyo kikulage nti oli wanjawulo yaman yogayo omukulu Saabayimbi njogeddeko naye ndowooza mu ddakiika nga 4 emabega aŋŋambye ali bize engeri gye kiri nti ennaku z'omwezi nga 7 Desemba tugenda kubeera Cricket Oval kakati Saabayimbi ali bize nnyo era njogeddeko naye ne mugamba baabo onaalabikako ku show ya Ajaluna naŋŋamba nja kulabikako naye ate nja kulabikako maasi nja kulabika ddeeyo so ali bize nnyo nekye muba mumanya nti ali ne Ajaluna era music mupya ani Big Eye Saabayimbi ennaku zino alina endongo alina n'oluyimba olupya lwe yafulumiza baluyita bansi b'eddogo era luli mu kupafominga bulungi nnyo kyogamba gwe tobiraba twalabye Big Eye nga ennyimba ze oluyimba lwe olwa mikono jju balukuba ku radios ez'ebweru nga Nigeria radios bili Nigeria ne TZ nga luli ku playlist tugambe nti nezo ze connection ze yafuna ku mukulembeze wammwe oba mwana kasitobera ku maanyi g'abantu oba kasitobera ku sayidi y'abantu ebintu byekola bwekozi byokka ofuna bulungi kubanga kakati ekyo ndowooza nti naawe wandibadde okiraba Big Eye abaddengawo ng'ali ku sayidi eri nga bambi olaba nti ebintu tebitambula nga bwe birina okukola ki nga tebitambula nga bwe birina ttambula okutuusa lwe yasalawo n'agamba nti we yategeera nti ensonga lwaki ebintu tebitambula lwansonga nti oba oliawo ndi ku sayidi y'abakola ki siri ku sayidi y'abantu era bwe yasalawo n'abeera ku sayidi y'abantu yensonga lwaki olaba nti kati yafuna connections ate ezisinga era mwalabye ne awards ze bakoze ki mwalabye ne awards ze bamunominatinzemu ezirimu ba Davido ezirimu ba Wizkid ezirimu ba Burna Boy ezirimu ba Abagundi kikulaga kyekyo kikulaga nti mwana kasitobera ku sayidi y'abantu n'abantu bakola ki n'abantu bakubereramu era kyekyo kyobuuziza nti music wakola ki music atambula yaman blessings mbatumiddeko nnyo mweraba You're welcome.